Amina. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Mbaaniriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo mu kigambo wa leero. Eno ye Sande ey'okubiri oba eyokusatu kuba bwe batugga. Ye Sande ey'okubiri. Buli omu gy'ali Omukama asigala nga ye Mukama. Mu buli mbeera yonna asigala nga ye Katonda waffe. Olwaleero njagala tutunuulire ku kigambo ekigenda okuva mu Proverbs. Mu Proverbs chapter 3 nga wisdom ono gwe tugenda okulaba agenda kutandika okuva ku verses 12 mpaka ku 18 awo nga wenjagala tuteeke essira. Egamba nti, for the Lord corrects those he loves, just as a father corrects a child in whom he delights. Joyful is the person who finds wisdom, the one who gains understanding. Ngenda kuba mbisoma nga bwe nsomako wano n'Oluganda naye tulabe kyekola kyegamba. Sooka nzigulireko awo Oluganda. Anziremu. For the Lord corrects those he loves, just as a father corrects a child in whom he delights. Joyful is the person who finds wisdom, the one who gains understanding. For wisdom is more profitable than silver, and her wages are better than gold. Wisdom is more precious than rubies. Nothing you desire can compare with her. Ey'Oluganda netugamba nti kubanga Mukama bayagala abakangavvula ng'omuzadde bw'akangavvula omwana we gw'ayagala. Wa mukisa oyo aba n'amagezi, wa mukisa afuna okutegeera, kubanga bya muwendo okusinga ffeeza, bya magoba okusinga zaabu. Verse 15. Wisdom is more precious than rubies. Nothing you desire can compare with her. Nti amagezi ga muwendo okusinga amayinja ag'omuwendo, tewali kyeweegomba ky'oyinza okugeraageranya ku go. Eyo16 negamba nti amagezi gakuwangaaza ne gakuwa obugagga n'ekitiibwa. Amagezi gakuwa obulamu obweyagaza n'obubeeramu ng'oli mirembe. Abafuna amagezi bafuna obulamu, abaganywereramu beesiimye. Ti abafuna amagezi bafuna obulamu era abaganywereramu beesiimye. But bwe tutunuulira ene tugambye nti amagezi ga muwendo okusinga amayinja ag'omuwendo, era tewali kyeweegomba ky'oyinza kugageraageranya. Amagezi gakuwangaaza ne gakuwa obugagga n'ekitiibwa. Tuli ffenna. Gakuwangaaza ne gakuwa obulamu obw'ekitiibwa, ate era nga gakuwa obugagga. Amagezi gakuwa obulamu obweyagaza, si bulamu naye obulamu buno buba bweyagaza ng'ate bwa kitiibwa, n'obubeeramu ng'oli mirembe. Abafuna amagezi bafuna obulamu, abaganywereramu beesiimye. Amiina. Amagezi gakuwa obulamu. Kati version yange n'ey'Oluzungu egamba, Oluganda etulaze bulazi nti gakuwa obulamu ate ne gakuwa obugagga n'ekitiibwa. Kati ey'Oluzungu eyongera n'ekitematema nekugamba nti wisdom offers you long life
in her right hand, and riches and honor in her left hand. Tugambe zino riches, and this is the long life. So these are the hands of wisdom. Actually, the English version goes ahead to give wisdom a pronoun, Namtumashi, and this is the person of the Holy Spirit. So in the right hand, there is long life, and this long life is God, is Jesus Christ. He says he's the way, the truth, and the light. So in her right hand, wisdom comes to you. Nga yetise ebintu bino. Omukono ogwa ddyo gwetise, n'ogwa kkono nga gukoze eki? Nga gwetise. Mu gwa ddyo ayina long life. Mu gwa kkono ayina obugagga n'ekitiibwa. Amina. Tulaba nti King Solomon bw'amala okusaddaakira Katonda saddaaka gye yakola etalina muntu yali azemugikola mpaka kati. Katonda yasanyuka nnyo n'amukyalira ekiro n'amugamba onsanyudde nkuwe eki? Yamugamba njagala ompa amagezi namula abantu bo mu magezi ago. Katonda n'ayongera n'asanyuka n'amugamba tonsabye kutta balabe bo, tonsabye bugagga, amagezi nga kuwadde n'ebino by'otansabye ngenda bikuwa. This is what happens with wisdom. When you search for wisdom, wisdom comes carried nga yetise ebintu bibiri. Ayina long life, obulamu, si bulamu bwokka. Tugambye nti obulamu buno bwakuwa obulamu obw'ekitiibwa ate era obw'emirembe bwajja yeetisse. Nasooka n'abukwasa. Amiina. Then bw'amala okutikkula omukono gwe ogwa ddyo, bw'amala okutikkula ddyo yagaba n'ebino obugagga n'ekitiibwa nabyo n'abiteeka mu guno, nabyo n'abikwasa. Kati n'obeera awo ng'olina amagezi, olina obugagga, olina ekitiibwa, olina obulamu. Kyekiri kye bagamba nti oyo alina amagezi, alina okutegeera, alina byonna. N'emirundi egisinga bwe tugenda ewa Mukama tumugamba mpa obugagga, mpa ssente, mpa ekitiibwa, nkubira abalabe bange, osaba biri mu kkono ekiri mu ddyo ng'agamba sooka ontikkule kino. Tukitegedde? Agamba sooka ontikkule kino. Ali wiri ng'agamba bino njagala mbikuwe naye wano mbadde nkyetisse. Tukitegedde? Akyetisse wano naye nga ffe tuli wano we tuli mu kulwanira mpa. Agamba ate kino. Kyova olaba nti mpaka nakati teri yali agaggawadde nga King Solomon. Nsaba Mukama atubikkulire. Naye lwaleero atubikkulidde. Bw'amala kutubikkulira tutegeere. Tukitegedde? Tuleme kuddukanya okusaba kino ng'ate ajja yeetisse ebi. Agamba njagala nsooke nkuwa obulamu, kyekiri kyojja. Emirimu gyange giri bubi. Nate n'osooka n'oyita mu deliverance. Ne basooka bakujja mu zi spiritual husband. Naye ng'ate kyandibadde kitwala butwazi kigambo kugamba your job is settled. Amin. Kyova deliverance zirwawo, yes. Ayagala kusooka atereeze wano agende okuwa kino. Guno omukono ayagala asooka ekutinga kuwe kino so that byonna byonna bikwatagana nga tebikyasobola kuvaako. Ago ge magezi era kwe kutegeera. Tukitegedde? Amiina. Nti bwe tutunula bwe tuti version eno enyumidde. Atulambuludde n'atugamba she comes carried. Because whoever goes to God is searching for wisdom and understanding. Ne bw'oba gwe ng'olowooza nti olinayo ekirala ky'onoonya, basically that is what you're looking for. Kubanga mu by'onoonya bino ayagala akuwe okumanya n'okutegeera buli kimu kikutambulire bulungi. Amiina. Bw'omala okumanya nti okay, kati ntegedde kino na kino bibadde byasiba emirimu gyange, naye bino ebintu bino kuyingira bibadde byavaawa. Amiina. Amayembe gano amajini, emizimu, emisambo, ebitega n'ebitambo bwe bimala okuva mu layini yange mba nsobola okutereera. Kyekiri kyagamba nti asooka akutereeza obulamu. Obulamu buno kasita bumala okutereera
n'amanya nti kati mu bulamu buno okutereera emirembe ogirina. Emirembe bwe gimala okwambala ekitegeeza ne wano ogenda kuba olowooza ebiriyo. Amiina. Teri muntu aweebwa kitiibwa ng'okyalina ebikusibye. Kati wamala okutereeza obulamu ng'aleeta obugagga. Obugagga butambula na kitiibwa. And wisdom is holding wealth and honor in the left hand, not in the right. In the right, ayagala kusooka kutereeza bulamu bwo. Then bino n'abireeta. Tutunuulire obulamu bw'abantu abeewaddeyo. Nti at the end of the day ogenda okulaba nga ekyo bwe weewaayo mu Mukama kijja ne kikubeerako and you will have it for the rest of your life. Nga tewalina muntu yenna asobola kikuggyako. Tulabe what happened to Adam and Eve in the Garden of Eden. Amen. Genesis chapter 2. Tulabe ku wisdom on. Amen. Chapter 3. Chapter 3, tutandikira ku verses 22. Njagala ndabe mbalaga abantu wano. Bwe bamala okulya ku muti ogw'obulamu. Balya gwa bulamu, balya gwaki? Gwa magezi? Balya ku muti gw'obulamu kweli? Balya ku muti ogw'amagezi. Bwe bamala okulya, ababuuza, muli ludda wa? Amin. Bekwesi nti tumusanze nga tuli naked ne twekweka. Ani yabagambye nti muli bwereere? Temubanga mwalidde ku muti gwe nakola ki? Gwe nabagaana. Amin. Nti abantu bano bali mu presence ya Katonda nga tebanayonoona kintu na kimu. Ng'ekitiibwa kya Katonda kyokka kye kibabisse bwe kiti. Tutegeeragana. Ekitiibwa kya Katonda kyali kikoze ki? Kibabisse. Naye nga tebamanyi nti bwe bamala okujeema ekitiibwa kino olwabaleka lwe balaba nti tuli bwereere. Emirundi egisinga nti bw'oba obikkiddwako glory ya Katonda, bintu bingi by'oyitamu n'ebikuyisawo nga nawe totegedde engeri gy'oyitawo. Kino ekyali ku Adamu ne Eve. For the glory of God was covering them. But once they disobeyed, ekitiibwa ne kikola ki? Ne kigenda. Amin. Bwe badisobeyinga ekitiibwa ne kigenda. Kati akomawo agamba, jjukira ekitiibwa kino n'obugagga biri mu ki? Mu lefti. Tutegeeraganya. Eri Solomon akitule. Kati bw'akomawo n'agamba tubagobe. Now that man has become like one of us and has knowledge of what is good and what is bad, he must not be allowed to take fruit from the tree that gives life to eat it. Why? Already the wisdom they had gotten had been corrupt. Tutegeeraganya. Amagezi ge bali bafunye gafuuse ki? Corrupt. Then he says, we must not allow them to eat from the tree that gives life. Balance eyo tugifuna. Already bo bali baddu. Eva yali adduse n'aleetera munno obuzibu nga mugamba kino ky'oba olya. Kino ng'akyerabidde. And since we are sons and daughters of Adam, tuddukira ekyo akali akantu ka Eva kakyatulimu nti ne bw'otuuka ewa Mukama omugamba nze bino bye nsooka okwagala, nze njagala wealth, njagala okugagga, njagala bino baddukira kino. Naye ng'ate ky'oba olaba Sitaani bwe yali amukema teyamugamba nti lyako eno awali obulamu. Ekyo Sitaani si kye yamugamba lyako eno wa? Sitaani amanyi wa we tusinga okwagala we tuddukira, ti obulamu tubuleka
kati ate bamala okwonoona Katonda agamba bafulume kubanga ne ku muti gw'obulamu bagenda kulyako. Kati bafunye amagezi n'okutegeera kati bagenda kulya ku gw'obulamu. Naye amagezi gano n'okutegeera bye babifuna ekitiibwa kya Mukama ekyabaliko ne kibata ne kibavaako. Ndowooza tulaba Genesis wagatira ate ne Proverbs. Amiina. Ekitiibwa bwe kyamala okubata ne bategeera and they got corrupted knowledge ne bategeera tulina bwereere. Mukama n'agamba bafulume nga tebannali ate ku muti gwaki. Biki ebyo byetukola ebitujja mu kubeerawo kwa Katonda. Sitaani ajja n'atukema, amayembe ne gatukema, amajiini amayembe gajja ne gakutuulamu, ne nimala okutuula mu mutima, kati ate bwe kimala omushwezi n'ayogerera mu matu go, kati nno wandibadde ogenda n'okola kino na kino nga neeno omunda owulira omutima gwina ki? Confirmation. Ne gukuleetera okwonoona. Lwaki? Nti tayagala kino Mukama kyasitudde mu mukono gwe ogwa ddyo, because wisdom is God. Tayagala kikutuukeko. Otherwise abakubanga yabakema bituufu nga yali abaagaliza nga bwe yali ayagala, yandibadde abagamba mulye ku muti guno ogw'obulamu. Balya ku guli ogw'amagezi. Mukama kyava agamba nti bafulume kubanga n'ogw'obulamu bagenda kukola ki? Kugulyako. Naye ate already bajeemye, bafunye knowledge that is corrupt. They were now able to understand bad and good. Naye ng'ate okusinga luli bw'obeera ng'obikiddwako ekitiibwa kya Katonda, obeera oli elevated mu birungi bya Katonda. N'ekiki Sitaani kyayagala, kubanga it's the same thing that ekyaleetera Sitaani omugoba mugulu. Yagamba nga Katonda nze mbuulira the dark world, Mukama amugamba kino kyenkulagako. Sitaani njagala ndabeko ne side eyo. N'amugamba mwana wange tojja bisobola. Amugamba mpaka bwe yagenda n'adigging and he was able to know the dark part. That is why he's called the king of darkness. Amen. So he comes with his corrupt knowledge, now introducing it to this dark part. But what man knew was this side that God had presented to him. And this is the side that would take man into everlasting life. Amen. Nagamba kati ne everlasting life nze sijja kulagirira kulya ku guli banange babingobamu. Era yakazanyo ke yakakola akamanyi nti Mukama kasita amanya nti otegedde bino ebibi olina omuviira. Era kyekyava ne kuba. And since we are sons and daughters of Adam, tukolera ddala ekyo Adam ne Eva tebaakola. Naye tulina omukisa nti ate tulina a second Adam, that is Christ, that comes in ke kaliga kana kajja kabagoberera. Mukama ke yayuza n'abambaza skin. Nagamba obwerere bamwe kambubikke. And it's this same Lamb of God, Christ Jesus, that comes again in human, in body, in the New Testament. Nagamba nzize okubawa obulamu obw'olubeerera. I have come to give you life and life to the fullest. Full life yeno. Amen. Yeno Bible gyetugamba nti amagezi gakuwa obugagga ne gakuwangaaza ne gakuwa obugagga n'ekitiibwa. Amiina. Amagezi gakuwa obulamu obweyagaza n'obubeeramu ng'oli mirembe. So now Christ comes and he's dissecting for us. Atugamba kati nkuwadde obulamu, kati nkuwadde ekitiibwa, kati nkuwadde kino. Where are you? Discover yourself, tutandike tutambule. Amiina. Bw'oba obadde olina ebibadde bikyakusibye, kyovola nti tugamba kati amayembe, amajiini, emizimu, kiri luddawa, ebiteega, n'atuwa n'amagezi. Nagamba nti bwe baba nga bagoba muzimu, wali ekitali muzimu. Jonna si mizimu. Kubanga gwe bw'ona ogattana ogamba nti emizimu gigende ate ejjembe. Amiina. Yes, bw'obigatta byonna mu Luzungu bagamba evil spirit. Naye kyemmanyi nabo bwe baba nga bakkirira ne bakkirira mpaka mu bintu emyoyo gino bagiwa amanyi. Spirit of death, ekitambo.
spiritual husband kawula ajja neyebaka n'abantu siwaliyo spiritual husband ne spiritual wife kati toddeyo n'ogamba nti abo nga babyogera nnyo nga babidissectinga nnyo kitegeeza nawe ebikulimu bye biri mu kugaana okubyogerako kubanga sitaani abadde yafuna kakava ng'agamba nti kati nze bampita kali kavayo nagamba bugambi sitaani omukozi tomwogerako amina nti bw'onoogenda ng'obikuba n'obikuba ogenda bimalayo abaana ba Katonda babeere n'obulamu obweyagaza buno obulamu obuleetebwa amagezi obulamu buno tebujja buzi kubanga amagezi bwe gatuuka ge gakubuulira nti kati oyo Anna eyo spiritual husband naye ate Kawulo no bwe yali ajja yagirako naani nejjajjawe yafa mu 1900 kubanga eddogo lino okujja okuyingira mulina okufuna access okusinziira okuva ku oyo agamba nti ki akulinako omusaayi gwe gumu ne lijja n'oyo ne access y'oyo kubanga naye yakola bibi era omuzimu gwe guba guli mukola ki bibi amin kati nga kyekino sitaani kyagezaako okubika eri abaana ba Katonda naye olwaleero tubikaliddwa ti magezi bwakukyalira bulamu ajja amiina bugagga najja kitiibwa najja mirembe n'akola ki naye nga byonna byonna biri mu package emu yaki y'amagezi tutegeeragana amiina so the Lord sent him out of the Garden of Eden and made him cultivate the soil from which he had been formed. Okubonaabona ne kutandika. Mu ttaka ly'omwakolebwa kati tandika olirime anti ofulumya ekitiibwa kasita kikuggwako. Those are bit even in the normal. Once the glory of God left them, ne balaba tuli bwereere. Kiringo kubanga obadde olibwa oyine waka woli nga bakulabirira buli kimu emmere olya buli you don't know oba oyagala kugendako wali otambula you don't know how this once you're just out of that home ngoyono omanya nti banange omuntu abeerawo nga talidde I have to earn a living kati kino kyekyatuuka ku bantu bano naye nga ate teyabalekerera amiina akamona agamba abantu bange bangabiridde nnyo now salvation plan nebeera drone tulaba Jesus Christ ajja n'atugamba kati now I have come to give you life and life to the fullest. Amin. Kati njagala tufune obulamu buno olwaleero tuleme kubwogerako bwogezi ti amagezi obulamu obw'ekitiibwa yes but this is the life that we must get as children as sons and daughters of God as believers in Christ. Kasitokkiriza Yesu Kristo ng'omulokozi w'obulamu bwo eno package ejja immediately terwanawo ejja kubanga obeera omaze okubikkulirwa nti muye mwe muli buli kimu ayagamba I am the way, the truth and life muye mwe muli buli kimu and no one accesses the Father except through me nti muye mwofunira n'ebyo byonna ebyakutegekebwa ebikusika ebiva ewa Katonda Taata. Amina. Wisdom will guide you down delightful paths. All her ways are satisfying. Wisdom is the tree of life to those who embrace her. Happy are those who hold her tightly. Happy are those abakwata wisdom ne bakola ki? Ne bamunyweza. Mukama musabe nti mu byonna kitange kyobanga tonzijangako magezi go kubanga ne bwobanga omulimo gw'olina gw'okola weetaaga amagezi even just to lay up a strategy weetaaga ki amagezi naye in most cases sitaani asembera ku speed natuwa corruptive knowledge n'agamba kati kansoke munyweze kamutereze no. This is the knowledge of Christ. This is the wisdom of Christ. The knowledge with which he stood in the temple and started teaching at age 12. Nebagamba bino omwana ono omuto yabijjawa. Amen.
nenga ate ye mwenyini ye magezi ye kwe kutegeera ye kwe kumanya naye gali corrupt sige magezi corrupt knowledge and corrupt wisdom je bisitani byagaba era agenda okujja by the sitani talina nti agenda manipulating ekyo Katonda yakye yakuwa nti nabulaba nti wandibadde researcher munene mu Bwakabaka bwa Katonda ng'ogenda kukola research ezakabi owandike volumes z'ebitabo n'ebitabo biti okutambuza Obwakabaka sitani nga jjanga kuba akaama kati soko searching kubana omanye engeri Falawo gye yafaamu start searching omanyi nti abachwezi bano bwe baba nga baali then you start searching abachwezi amin notandika okunoonya bwe baba nga amayembe n'amajini bakola makole sitani yabuulira abantu how to manufacture mayembe and what majini nga maze okulaba kubanga bwe yali ava mu ggulu yajja with his angels abajemera wamu naye but he did not come with a cherubim amin kati sitani yali alina okutuula n'akola bakerubimu be abeetikka na mulondo ya Katonda mu Ezekiel 10 mwabalabira nga the cherubim wheels are lifting the seat Katonda gyatuulako nga bwe badda side eno seat gyeri neno wemba Katonda tatudde mu bbanga seat Yesu tiriddwa sitani n'agamba kati nze bano mbakoze ntya kubanga bo tebakirira naye na manufacturing amayembe na manufacturing amajini tikati mugenda okwetikka ebisangwa byange biba bijja muki mu bantu amin so that knowledge jeri and it's corrupt knowledge atera tayina we kutuwana mpozi ng'ogisomako okumanya engeri y'okola ki ey'okugivaamu naye obanga ogisomako to enable the kingdom of the devil okumultiplyinga n'okweyongera oli kubikyamu amina kati olwaleero buli kyonna ekyo ekibadde kigaanye Obwakabaka bwa Katonda okutuula mu ffe amagezi gano okulabisibwa kyekigenda tuvaamu amin tugambye mu right hand mulimu wisdom is coming. This is Christ. Wisdom is Christ. Amen. Ajja mu right hand nga alesera mu life. Mu left nga mwe muli ki? Mwe na data left nga mwe muli riches and honor. Amen. Kati ekitegeeza nti before you yearn for the left hand, get the right first. Nga tonda bakuyaninga nti Mukama mpa omusajja mpa obufumbo ntereza kawula agenze tubitegeera ayagamba kansoke nkujje mu bino obulamu bwo bubeere kiriya then nekino nkole ki because God cannot first empty the left hand before he empties his right. Agambe in the right hand, this is what the Bible says. In the right hand of wisdom is long life. In the left hand are wealth and honor, riches and honor. Let us get the life. Seek first the kingdom of heaven, and the rest will be added unto you. Kino Jesus kyatugamba n'ekitulema okutegeera buli lunaku. How do you search first the kingdom? Mukama soko nzijemu ebyo n'ebibadde binnemeso kusisinkana. Byebyo kabula tayinza kusula nga yabadde akukozesa ekiro kyonna. Enkeera n'ogenda n'otendereza bulungi n'owanika n'emikono waggulu mu bbanga. Ne tulina omukisa nti aba Holy Family Ministries twagenze n'ogenda mu lockdown ng'ebintu bino ebisinga bigenze. Amin. Kati we mubanga mubaddemu ebibadde bisigaddemu. Tukiriza nti Mukama atuwadde ekigambo olwaleero. Kigambo asumulula era kigambo awonya. Amin. Kati njogera eri buli jembe, buli jini, buli muzimu ekitega n'ekitambo n'omusambwa ebibadde bikozesa abaana ba Katonda nga spiritual husbands ne spiritual wives. Mbisigukulula okuva yonna gye byasibwa
mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mbijja mu nnabaana z'abaana ba Katonda babasibira mu mugongo awo nga ku lukizi kati mbasumululayo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ne mbasiba ne mbasuula mu muliro gwa Pentecost in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Na buli nabaana ya mwana ali ku online awuliriza yenna gyali ebadde erimu obuzibu bw'amagini agaleeta okukulukuta ku ntaana eyo gye bakolera eddagala lino kati numbagana entaana ezo n'omuliro gwa Pentecost mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ne mbajja mu ntaana ezo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nabaana zammwe nzijjayo na buli ddagala eryakolebwayo obugoye obwo obwazingibwa ne buteekebwa mu ntaana kati mbujjayo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo ne mbuzingulula ne mbusuula mu muliro gwa Pentecost in Jesus Christ mighty name. N'emizimu n'amayembe bibadde ku ntaana ezo nga bitambulira kugenda okukyankalanya abaana ba Katonda kati mbisaanyizaawo na musaayi gwa Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Kitango tugambye mu kigambo nti amagezi galeeta obulamu era gatuwa obulamu obulubeerera, obulamu obutaliimu buyinike, obulamu obujjuvu, obulamu obutaliimu kukaaba, obulamu obutaliimu kulaakinga. Mukama njogera obulamu. I speak life to whoever is listening. I speak life to whoever is praying with us online. I speak life in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Ntonda obulamu buli yenna abadde awulira nti obulamu awulira bugenda kati ekibadde kikuluma kiri luddawa ebyo ebisoto ebyatula mu nabaana zammwe kati mbisiguukululayo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo ne mbisuula mu muliro gwa Pentecost in Jesus Christ mighty name. Mwe misambwa mmwe ejijja gyezingirira mu bulamu bw'abaana ba Katonda ne mukola fibroids bitega mmwe abatambulanga emmese mu nabaana z'abaana ba Katonda ne mukola fibroids kati mbasikayo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo ne mbasuula mu muliro gwa Pentecost. Na buli ddagala lino lyonna gye lyakolebwa kati numbagayo nayo ne gye lya Angel Michael ne tujjayo ne tusaanya buli ddagala lino gye lyakolebwa lyonna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo tubisuula mu muliro gwa Pentecost in Jesus Christ mighty name. Kati numbagana buli kyoto kyonna ekikumwa eri abaana ba Katonda ez'emmindi ezifuuyibwa ng'obudde bukya ng'obudde bw'ekiro wezifuuyibwa mu ttuntu okusaanyawo emirimu gy'abaana ba Katonda okusaanyawo amaka gaabwe n'emirembe gyabwe. Mukama otubikulidde kati byonna byonna tubirumbagana era n'emmindi ezo tuzaasaayasa mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ne tuzisuula mu muliro gwa Pentecost in Jesus Christ mighty name. Na buli misambu egyo egijja mu buli sizoni nti kati nze nzija ng'omwezi gutandika omwezi gwa makati nga guggwako kati misambwa mmwe ezennaku ezawandiikibwa mu bulamu bw'abaana ba Katonda nzisaanyizaawo na musaayi gwa Mukama waffe Yesu Kristo era namwe ne mbawamba ne mbasiba ne mbasuula mu muliro gwa Pentecost in Jesus Christ mighty name. Kati numbagana abo bonna abateekebwako obusuwa ku mitwe gyabwe nti temulirowooza bya bwa Katonda temulyeyongera mu maaso ne bw'obanga otandise okudrawinga plan nti tosobola kugimaliriza ekubeera mu mutwe naye nga okutandika okugiteeka ku lupapula tosobola, you can never implement any plan. Ne bw'oba otandika bw'oti okulowooza ebikutwala maaso ogenda okuwulira ng'amaanyi gakuggwamu ng'ofuna otulo kati kasuwa gwe oli mandwa nkwambulula ku mitwe gy'abaana ba Katonda ne nkusuula mu muliro gwa Pentecost in Jesus Christ mighty name. Nawe ki octopus ekibadde kyatuula ku bwongo bw'abaana ba Katonda kati nkusiguukululayo ne operation yak Angel Raphael nkujja ku bwongo bw'abaana ba Katonda mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Nkusiguukululayo ne nkugirayo ddala neyo nalina ne gy'obadde wasimba emirandira gyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo ne nkuzinga ne nkusuula mu muliro gwa Pentecost in Jesus Christ mighty name. Buli kyonna ekibadde kigaana abaana ba Katonda bano okubeera n'amagezi buli kyonna ekibadde kyatula ku medulo oblongata z'abaana ba Katonda amayembe agajja getisse abachwezi bano n'emisambwa gino kati mbasiguukululayo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo era mbaflashinga out n'omusaayi gwa Mukama waffe Yesu Kristo ne mbakuŋŋaanya ne mbasuula mu muliro gwa Pentecost in Jesus Christ mighty name. Na buli kyonna ekibadde kyatuula mu maaso g'abaana ba Katonda nga mu kifo ky'okunoonya amagezi agabatwala mu maaso mu kifo ky'okukola implementation of different programs ne bakuteeka mu ofiisi naye nga tosobola na kulowooza naye nga amaaso go mu kifo ky'okutuula ku kompyuta okola ebigenda mu magezi odda ku kompyuta kugenda ku YouTube kulaba pornography kati egyo emisambu egyatuula mu maaso abo ngiwamba n'engisiba mu manufacturingira mu biwanga by'abaana ba Katonda ne manufacturing points zammwe nazo nzikubyemu kati omusaayi gwa Mukama waffe Yesu Kristo mbasiba
mulinnya lya mukama waffe Yesu Kristo ne mbasuula muliro gwa Pentecost in Jesus Christ mighty name. Buli kyonna ekibadde kikutte obulamu bw'abaana ba Katonda ekireetera abaana bano okugugumuka ekiro, ebibaleetera weird dreams ne bibakanga, ebibaleetera ennaku gwenga buli lwobeerawo buli kimu kikwasa ennaku buli ssaawa n'obanga okaaba, buli wobeera wekka obeera mu bantu n'oseka, bw'obeera wekka n'okaaba, munakuwaza nkuwamba ne nkusiba wamu n'ekitambo ky'omulinnya lya mukama waffe Yesu Kristo oli walumbe wamu n'ekiwuubaalo mbasiba ne mbasuula muliro gwa Pentecost in Jesus Christ mighty name. Nebyo ebireetera abaana ba Katonda okweyawula ku balala ti nze njagala kubeera mu nsiko, nze njagala kubeera ne mu Garden of Eden Adamu bwe yawulira ng'ali yekka Mukama n'amuwa omubeezi. Kati tolina kubeerawo nti nze obulamu obunyumira, nyumira kubeera nzekka, nyumira kubeera nga ntudde nzekka, obulamu bufu. Kati kiwuubaalo oyo nkuwamba wajja ne walumbe wamu ne munakuwaza ne nkuwamba ne nkusiba ne nkusuula muliro gwa Pentecost in Jesus Christ mighty name. Amagezi ago Mukama ge yakuwa galina okubaako we gakutuusa. Buli muntu Katonda gwe yatonda yamuwa amagezi, buli muntu Katonda gwe yatonda yamuwa plan eyiye, buli muntu Katonda gwe yatonda yamuwa nga buli kimu ekirina okumutuusa gy'alina okulaga kyonna kyonna kimutondeddemu okuviira ddala ku mutwe mpaka ku magulu. Kyova olaba nti yasalawo nti okusinziira ku ono, okusinziira ku Christine Haiti bweti yeneemala yeneekola emirimu, okusinziira ku Anna Haiti bweti buli omu n'amuwa ekimumala okuva ku mutwe mpaka ku bigere, nti buli ekirungo Mukama Katonda kyakutaddemu ge magezi ago gakuwadde ge galina okutambuza ne gakutuusa gyonna. Kati nnumbagana buli muzimu musambwa ejjembe ekitega n'ekitambo ebitudde mu magezi g'abaana ba Katonda ebitabakkiriza kweyongera mu maaso, ebibagaana okugenda mu maaso, na buli yenna eyakola eddagala eryo okukusiranya. Kati mulagire essaawa zino ayanguwaalijjeyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo bw'asuula muliro gwa Pentecost. Yogera amannya go ogambe nti nze gundi buli yenna eyandoga obutagenda mu maaso nkulagira mu maanyi n'obuyinza ebya Mwoyo Mutukuvu mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, yanguwa oggyeyo eddogo eryo bw'osuula muliro gwa Pentecost nze neeyongereyo mu maaso mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Kati mbambula buli mizimu misambwa ebitega n'ebitambo okuviira ddala ku bigere mpaka ku mutwe ebibadde bibatuulidde, ebibadde byababikka, obwo obutimba obuddugavu obubadde bwabikka abaana ba Katonda. Kati mbubambula mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ne mbusuula muliro gwa Pentecost in Jesus Christ mighty name. Buli bwonna obwongo obubadde bwaliibwa nga butandise n'okulwala n'ogenda mu ddwaliro ne bakugamba to the left side of your brain is damaged, the right side of your brain is damaged. Kati mbunaazala musayi gwa Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu agamayembe agabadde gaali obwongo obwo kati gonna nenga flashinga off na musayi gwa Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ne mbutonda ne budda bujja. Kati ntondawo obwongo obwo, ntonda n'abaana empya mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, ntonda emitima emipya mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, emitima egijjudde okwagala, emitima egijjudde okukola. Buli mukono gw'omwana wa Katonda ogubadde bulemese kukola, buli magulu agabadde gasibwa nga tosobola kweyongera mu maaso kati nga sumuludde mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, nga sumululwa na musayi gwa Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tinga bwe yayimirira bw'ati omusayi ne gukulukuta buli n'essanduuku y'endagaano eyali ku lusozi olwo neeyatika n'esisinkana. Leka buli kimu ekikyo ekibadde kyabikkibwa nga kyabikkibwa sifaayo mu nsozi mmeka, sifaayo mu mpuku mmeka, sifaayo mu ntaana mmeka, drop y'omusayi gwa Mukama waffe Yesu Kristo emubweta ekujjayo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Buli bisu ebyafuluka gye babadde babateeka nti mwe temuli eyongera mu maaso, gwe nga buli lwolootoolooto olinako ennyumba mw'oli mw'otambulira gy'otavaamu, kati ennyumba ezo zonna nzimenyaamenya n'omusayi gwa Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Kati nkujjayo era ofuluma osisinkana destiny yo, osisinkana amagezi go, osisinkana okwagala kwo, osisinkana obulamu bwo, osisinkana obugagga bwo, osisinkana emirimu gyo, osisinkana obufumbo bwo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Buli ekibadde kyakwata, buli ekibadde kyagaana kati olunaku olwaleero kitta mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tewali kisisinkana musayi gwa Yesu Kristo ne kisigala, n'abaana ebadde ekyali mwaka kuluma kati njiyemu omusayi gwa Mukama waffe Yesu Kristo. Buli nakaye kayemba kabadde kasigadde ne mu nseke yonna kati otukula mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu in Jesus Christ mighty name. Kitange tukwebaza nti buli awabadde amayembe gano, buli awabadde waatuula abachwezi ku mitwe n'emmandwa kati watuddewo malayika wa Mwoyo Mutukuvu okulambika abaana bo ne kusiteekwa eddako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu in Jesus Christ mighty name. Tugambiddwa wisdom is more precious than rubies. Nothing you desire can compare with her. Nti n'ebyo bye tusinga okusinga okwegomba tebyenkanankana na magezi.
funa amagezi ofune buli kimu. Kati olwaleero tulumbaganye buli ekibadde kyakwata amagezi, buli ekibadde kyakwata amagenda gaffe. Bwe tumala obbirumbagane tubikuba kati kkiriza nti bikuviiridde mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu. Pakiro nti kkiriza nti bikoze eki bigenze. Mukama atandika okukola mu bulamu bwo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu. Wisdom is the tree of life to those who embrace her, and happy are those who hold tightly onto her. Kwata amagezi oganyweze, ojja kuba olina buli kimu. Bwe tubanga tusaba tugambe nti tetwerabiranga, tusooka kugamba Mukama anyiputinga omukono gwo ogwa ddyo, alyoka atuwa ebiri mu ki? Ogwa kkono. Amiina. Kikyo kigambo wa Katonda. Tubadde mu Proverbs chapter 3 verses 16. Verses tutandikidde ku 12 mpaka ku 18. Nitugenda kuone mu Genesis chapter 3 verses 22. Amina.